Sizoni ewedde ttiimu ya She Corporates ye yawangula ekikopo kya liigi y'abakyala ey'omupiira gw'ebigere. Eno yatandikibwawo mu mwaka gwa 2013 n'ekigendererwa eky'okutumbula ekitono ky'omupiira gw'ebigere mu baana abawala. Twagitandika ku mulamwa gwa kumaakuma okugatta abaana oba abakyala abettira mu mupiira ng'ekintu kye basinga okwagala. Richard Kawere era nga yakulira ebyemizannyo ku ttendekero lya Makerere University Business School atubuulidde ku ngeri ttiimu eno gyevujjirirwamu. Kiteri wadde tugita She Corporate naye erina ebiwayi bibiri. Kubanga erinnya yalifuna dda kati naye tubeera nayo tupatanalinga ne mubs okubeera nga ttiimu eno tugibeezaawo. Wadde nga FUFA eyambyeko okukulaakulanya omupiira gw'abakyala, Kawere agamba nti kano ke kaseera bakwatagane n'abakulira kkiraabu zino okulaba nga liigi y'abakyala naye efuna omuvujjirizi okufaananako n'ey'abasajja. FUFA eteekawo prize money naye prize money eyo ntono nnyo ne baba bagikuwadde tusobola kulwaninga kkiraabu kweza mwezi gumu. Bwe twegatta wamu ebintu ne tubeera nga ffenna tupushinga agenda y'emu kulaba nga tukamanshalizinga omupiira gw'abakyala ne tufuna omuntu aguteekamu ssente. Bo FUFA bajja kuba bafunamu n'abaana bajja kuba bafunamu ne kkiraabu zijja kuba nga zifunamu. Obuzibu obulala bwe buvune abazannyi bwe bafuna nga bwetaaga ssente nnyingi okubujjanjaba, wabula nga mu kiseera kino oyinza okugamba nti waliwo ku buweerero oluvannyuma lwa FUFA okuwa abazannyi bano ensuwa y'ebyobulamu. Kibadde kituzitoowerera nnyo nolaba omwana nga kaliya yeefa olwa injale naye olw'okuba tewali busobozi kumujjanjaba. Naye eno insurance gye bataddewo eyambye nnyo, naye ate era nzikiriza okugamba nti waliwo ebintu ebimu nga aba experts ku national team technical be balina okumanaginga obulungi, kubanga ojja kwesanga nga abaana abasinga injuries bazijja ku gundi ku national competitions. She Corporates kati etunuulidde okuwangula mpaka za Sekafa esobole okukiika mu mpaka za Champions League w'abakyala ezigenda okuyindira e Morocco omwezi ogujja. Sharifa Nambi, NTV ku ssaawa emu.